wesa no mama wa mama wafumbe mbadde mukyali kwebyo abakyala bakumbirira abo bajjako ne bandabo bajja wano n'engundi ne musuku wange yangundi makona Uganda wajja ku bandabo kale ate oyo mulaba yazannya kazanyirizi ng'ate wange omusajja simanyi onali ku kamera ebiguuta wanye omuntu sanyisa okubalaba mbebaza okujja mbebaza n'emirimu mbamanyi kubanga mutusanyusizaamu kaliisoliise emirundi ng'ebiri n'ekisira bakusiteegi badde no mawula nasinga brain obuwanvu olaba olwagundi muwanvu oba agono mutonotono naye sanyusa okubalaba ettiimu yonna nga bwemuzize nayo nga bwe nabagulidde olumama Sam bansanyusa nnyo ne tata Sam ng'akayalira ennyama naye sikyamulabo tata Sam ne nantume mumanyi bulungi yakakuba empaka ne kaleeruli kuona lebuusi yazanyanga ng'omusirikale takkiriza muntu yenna kuyitawo byali binyumira nnyo naye onalebuusi tuziba tekyaliwo naye nga mwebale kujja wano era nga bwe ŋŋambye beebaza emirimu obulamu buno bwe tuyitaku ffenna bulimu embeera nnyingi ezimu ze zino okukoowa eyo mbeera ya bulamu buli omu yenna waali wabaddala munyiikibwa ate okukoowa ebinyiiza obulamu tebugwamu binyiiza oba mikwano gyo oba baganda bo oba bokola nabo ebinyiiza ebinyigiriza ebireeta okukabirirwa mawula n'abantu okukabirirwa nina Rose omukyogera mu Lungereza stress omuganda kiyita kukabirirwa ebikunyigiriza nebikuleetera okukabirirwa okwewunika oluusi bakita depression okwewunika omuntu yali omusanyufu nga mulaba ali awo takyategeereka takyagala kwogera takyagala kubeera n'abantu okwewunika ezo embeera tuziyitamu okusoberwa tugambe nga byembadde mwogeraku ebbula y'emirimu omuntu ajja n'asoberwa n'akola kino n'akola kiri asobeddwa okweraliikirira obwavu tebweraliikiriza obulwadde bweraliikiriza ebintu bingi mukama wo bw'abanga takwagala bulungi bweraliikirira nina Rose bwe yali mukalumu yali yeraliikirira okweraliikirira ezo embeera zitumalako eddeeru embeera ezo n'endala zitumalako eddeeru era omuntu bw'aziremeramu ayinza n'okugwala entunnunsi pressure entunnunsi omutima ensigo sukaali bireetebwa n'ezimu ku mbeera zino zembagambye oba weeraliikirira omutima gukuba nnyo kati omutima wegukuba ennyo oluusi omusiwa kubanga entunnunsi emisiwa giba teginaanuuka ensigo nezikola nnyo embeera evaamu okukabirirwa ereeta endwadde abantu ne balwalira ddala ne bagenda mu basawo oluusi embeera emweraliikiriza bweggwawo ng'omuntu awona n'olwekyo bakazanyiikirizi nga bano mawulana nerei nabana abalala kaleera bamugaso nnyo kumpi ng'omufumbi w'emmere zerabaku bw'otalya n'omala ennaku 7 ofa abakazi bakwagala okusinga ffe bwe baba tubalidde kubanga ebisambi byange bibamu amasavu n'obubina kati omubiri guba gulya ku masavu ago ne bawanga okutusinga ffe twakapa tufa mangu abasajja nga tetulidde bya sayansi siyiira biyiiya leka kuntunulira nti gwenyumiddeko sayansi yennyini
kale bw'obeera mu kukabiribwa okufaanana ng'atalidde emmere oyinza okulwanira n'ofa. Era singa mwogera n'abasawo bajja babulira nti okwewunika depression oba okukabiribwa stress bittira ddala abantu. N'abantu abamu abeetuga baba bali mu kwewunika, baba mu kukabiribwa. Naye ffe wano mu Afrika tuba tulowooza baliko empewo gye bataatereeza, tubyogera nnyo bwe tutyo. Kazanyiikirizi bw'akweragiza ennaku, bw'akuggyako okukabiribwa oba okwewunika, afaananira ddala omuntu akuwadde emmere oba akuwadde otuzzi ng'ennyota ekutta. N'olwekyo omulimu gwammwe gwa mugaso nnyo okusinga abantu balowooza. Omanyi abantu balowooza nti omuntu akola ennyo ng'akeera n'alima n'atulya n'amugi, oba kati gaffe bannamateeka n'ogenda mu kkooti n'oyogera oluzungu n'otereza ettaayi, oba abasawo ne balongoosa abantu. Kale n'ebyo bya mugaso. Naye n'omuntu okuggyako ennaku kintu kikulu nnyo okusinga oluusi bwe tukitwala. Era okwewummuzaako kintu kikulu nnyo mu bulamu bw'omuntu. Era nze ngamba abantu b'ebintu tugende mwewummuzeeko. Leka kubeera awo nabadde mu lukiiko lwa Buganda nakyogedde bano abakulu bye batuula tumuleme okuddaawo okwerimamima mu masuuti. Genda weewummuzeeko, essuuti zisuula eri. Genda weewummuzeeko. Gendako mu Mauland Rain osanyuke oseke. Genda minalozi oyimba okunya akapande mumpomera nnyo. Genda bakuyimbiremu osanyuke. Tokiza kubeerawo nga okuva ku makya okusibya obudde okumala wiiki okumala omwezi oweraliikirira emirimu gikwayo. Emirimu giringanga omugga wano Ssemazinga owaffe w'Afrika naddala mu Uganda. Teri mugga mu Uganda gukalira. N'emirimu bwe gifaanana giba gikulukuta buli budde, emirimu onoogimala ddi? Ogenda n'owewummuzaako. Era omuntu eyewummuzaako afaanako emmotoka gye bakoze saaviisi. Kale emmotoka kyuma naye bakugamba bw'etambula kilomita 50 gitwale mu galagi bakyuse oyo, bakebere filita bateekemu empya, bakebere radiyeeta amazzi bagaggyemu bateekemu amayonjo, bateekemu giriisi. Emmotoka bakebere ebiziiza. N'omuntu bw'atyo bw'ali. Era nze ntera nnyo okugamba nti okola omulimu nga tokoowa oba tonnawunyikiza. Omulimu gwonna gw'onyikiza guteeka okukooya. Naye bw'omala okukoowa, funa ekikuzeemu, funa saaviisi, wummulako. Era ekimu ku bizaamu emirimu by'endasi kwe kwewummuzaako nga tugenda mu bisanyusa konsati. Emizannyo bamwe mwakoze mugiyita muti eyammwe Kings of Comedy. Naye kyekintu ng'amateeka nga tugenda mu konsati oba tugenda mu nnyimba tugamba tutya ngenda mu kuzamba emizannyo mu Bat Valley Theatre. Mugamba tugenda mu ki? Ngenda mu Kivulu. Mwakikoze bangambye. Ebyo birungi. Katemba byonna birungi okukola omubiri saaviisi. Era obudde oli mupya bw'owummulako okyobola ne mu mirimu gino egy'amaofiisi abantu bawaliivu. Omuntu empapula ziyinza omutama. Empapula zino fayiro zikooye n'agenda n'awummulako n'addanga mu mpya. Era obwakazanyirizi mulimo. Kambabulire lwaki mbalaba mubadde mwenna munneebaza. Okutwala ebitone mu maaso mulimu. Si byakwesanyusa bwesanyusa. Mulimu. Era njagala mukitegeere nti muli ku mulimu. Nga bwe ngamba abakozi bawo mu Bulange essaawa 2 nkwagala wano beeto ne batetonnye. Ogwo mulimu. Kambabulire lwaki mulimu. Bano okuwandiika komedi ne tusanyuka bayita obulowooza ennyo. Tosobola kuva eri n'ojja olosesa abantu 10 obasesa otya. Kizibu nnyo. Olina okuba omuyiiya mbeera ki gy'olaba eriwo na biki by'oleeta. Nalabira ono Rain nga acocca Mauland nange bamututte eri ebingi.
mu mbeera gy'amanyi nti kubanga abantu bagitegeera era ng'abantu baseka. Balina okuwandiika, babiwandiika ebintu ebyo, babiwandiika. Okiraba? Balina okwegezaamu. Sirowooza nti lwe babadde ku stage lwe baasoose, balina okwegezaamu. Lusi babeera n'oyoluza kaleero oyo, batekuba babeera ne beegezaamu ku stage nga tewalina bantu. Ekyo kati omulimu ogufaanana gutya ogwawukana kuno. Okutegeka ekifo bwe munaatusanyusiza, ekyo kyonna mirimu. Bannabitone obunafu bwe buli mu Uganda, era buli munnabitone ajja awo mukyogera. Kulowooza nti nze ndi muyimbi, nja kujja awo ku stage nsanyusa abantu nyimbe ngende. Bwe bamuyita okuyimba ku ssaawa 2 asooka mu bbaala. Waliwo munnamateeka akeera omwenge ng'agenda kubuuza emisango. Waliwo omusawo agenda okulongoosa omuntu n'akeera mu mwenge. Abavuzi b'ennyonyi ne bakulaba ng'okoze na booti, kapiteeni bagamba gwedda wali gy'oba wasuze mu mwenge. Kubanga bwe tamanyi nti mulimo kata bakupangisiza ogenda okuyimbayo ku forest park e Buloba. Tugenda kusanyusa bantu. N'oteetegeka, tokimanyi nti oli ku mulimu. Tokimanyi nti oli ku mulimu. Era tosobola kufuuka mukugu. Omuntu yenna akola ekintu ng'omulimu asaayo omulimu. Takuzanyiramu. Atuukiriza endagaano. Tulidde Maulana abantu bagenda kuyima. Waliwo endagaano naawe abatwala ekuyima. Endagaano eteekwa okutuukirizibwa. Bw'oba waliwo ekikuddewo olina okubategeeza. N'oba olina okunnyonnyola n'onnyonnyola. Ate kati emitimbagano gyajja. N'onnyonnyola abantu bannange saazize ekuyima kino kyekyabaddewo ensonga yabaddewo. You have to be professional in your job. Naye bangi bannabitone balowooza nakuza omuyimbi agenda kuyimba eyo gindi kyeba obutoko. Omuyimbi atuusaawo eyamuguze tamulaba. Ayagala abantu abaza okulaba omuyimbi bakyawe omuyimbi naye tiyamuwadde ssente. Ekitegeeza n'ono promoter tali professional. Kyekigaana okugera n'omuyimbi oyo nti sente tewali oba eyo tugende woyimunoza babawadde dda ssente oli yagenda okukuŋŋaanya. Singa wabawo ekibadde omanyi babawaddeyo kana akasooka kati alina kalina obbawa kati ayinza singa abantu tebaweza alina okujja n'abagamba nti bannange mbadde nyina obbawa esobolayo mukadde 8 naye kakati nammwe mukiraba gamba wekisatu tunadde olulala oyo abeera professional. Naye naawe bw'ofuna ekikugira okutuukiriza endagaano olina okunnyonnyola. Si byakutusanyusa oli ku mulimu. Ebyokutusanyusa kyekisemberayo ddala. Ate kyenjogerako mukimanyi kuba tubali kyenjogeddeo no kyemutayitamu. Okwetegeka. Bwe tulaba omuyimbi nga tulaba vidiyo, ezo vidiyo tezikoleka. Naye bye bayitamu okukola ezo vidiyo, bye bayitamu. Ffe bwe tulaba vidiyo ku terefayina tulaba ng'ebyangu si byangu. N'okuyimba oluyimba si kyangu, n'okukola katemba si kyangu. Ekyamazima bwe tomugirizo nga nakola katemba tosobola. Bwe kubanga olina amagezi mangi. Kale kyembangalaba kubanga ffe Kabaka yatugamba tuwagire abavubuka mu mirimu gye bakola gibazimbe. Waliwo bakazanyiriza abali ku mutendera gw'ensi yonna be muyinza okuyigirako. Kevin Hart kyemanyi mumumanyi mu America, David Chappelle mu America, Trevor Noah muddugavu munnaffe South Africa. Singa mulaba bebayita nasoma akatabo ka Kevin Hart mujje mukafune mukasome mugeetaaga nnyo mulabe eyayitamu okutuuka awo waali kati tayogerwako. Alina ssente empya, alina ne ssente enkadde. Trevor Noah tumumulaba wano ku Oscars emirundi 6 gwe bayita omuntu ava South Africa gwe bayita yakola show gye bayita Daily Show. Teyogerwako naye kati omutimbagano gali mujja kugenda mukebere ku mutimbagano mulabe kyembagamba nti kyekituufu okukola Daily Show nga bakugenda South Africa. Omusajja yamukubira eyagiriko Jon Stewart n'amuganze Jon Stewart n'amugamba saagala kumumanyira zebibizi nga talowooza nti oli ayinza n'omukubira essimu naye oli yennyini yaliwo yamukubira essimu. Yabikola ate musobola okutuuka mu nsi nnyingi kakawuli
ate kirungi mwasoma oluzungu lumanyi ndowooza kulino lyabwogera kuba kati bw'onoogera ate kunaine ng'ebinoyogera Luganda n'olwekyo kasita mukitwala nti mulimu mujja kutuuka wala era muyitimuke nnyo mu kisaawe kino ekyakatimba waliwo ekyakatimba minisita bagambye okusikirwa omutindo twatongoza enteekateeka y'okusikirwa omutindo twagala buli muntu ekintu kyakola nga si byakutuusa mukolo nga buli kintu kyo naawe nyako ku TV n'emuzukulu wange Makona si byakutuusa mukolo. Nabadde njogera n'abavubuka Abaganda ababeera ejjama abali mu Bulaaya nabadde ejjama wiiki ewedde bavuka ne bakuŋŋaana mulimu n'abakola emirimu naye bagamba njagala mukole emirundi esatu okusinga bano bakyeruppe kubanga muli baddugavu mukole wootegeera nti oli mukozi mulungi nnyabo ku TV oba oli muliivu abantu ne bakusuubwa abalayi ne bakusaba nti ono yabadde kyate mwamugobye olwo ng'omanya wootali abantu ne bamanya nti ono taliiwo naye obeera okukuumula teninamanya nti wagenze okuwummula kitegeeza tunaba kunnyikiza mirimu nabana abakozi ekibagamba mula kola bulungi emirimu minisita ono abamuweereza bwe bati baliwo ng'akola bulungi abina amasaaliro kuba be bategeera kutambuza emirimu nsonga nkulu naye bamalirize nga bakubiriza okweyisa obulungi ettutumu terifugika mukimanyi ono bye yayita musiba akuba yeka yabikola naye oba wattutumu ensi yonna yabimanya ndooza kyenyogera tukitegeera okiti mweyise bulungi ettutumu teribayigula bagamba nti omuntu ebintu bisatu omutegeerera embeera ze omuntu muwe ssente omuntu muwe obuyinza omuntu muwe ettutumu bw'olaba omuntu alina ettutumu ng'alina obuyinza ng'alina ssente naye nga muntunula oyo ye musajja oba omukazi owannamaddala bwekiri era mwe bannabitone ekimu ku bizibu byammwe kufuga ttutumu era nze nkirabye n'amaaso gange si kumuseeri bannabitone bamwita okujja okuyimba okukola biki naye kola obusolosolo kubanga ni wattutumu ate amalala ge gakulembera ekigo temukyerabiranga n'olwekyo mweyise bulungi sente bwe muzifuna tugambe mufunya akakadde kamu emitwalo 40 mugize mulimu emitwalo 30 mugitwale mu CBS Pewosa emitwalo 30 mugiriye toddira kakadde k'ofunye emitwalo 80 n'ozirya lusigaza waabi omulimu oguse ofunye akakadde emitwalo 40 n'agidda mu mulimu asaba kuteekako mu CBS Pewosa bakabayo n'amagoba naki n'okwetegerezaawo ebintu twala asatwalako ekaawo jjajjanga abeera bulungi omanyi mukakojja abeera jjajjanga jjajjanga egenda omutwala yebyule afumbe enviiri agule ebinnya ebyo byonna olyeko bwekyagala era mwebannabitoneko mbamanyi sijja kuboogera funa obukadde 10 n'alyako 8 agenda okujjukira nti bamwita ogenda okuyimba ewoliba ng'asigazaawo kamu bangi teri abaloga teri byagenda mu nnyanja ebibasuula butalina bakugo butalina professional kubeera amateurs ensimbi n'ensonga z'amaka muzitereeze omanyi mulina ekizibu ky'amaanyi muli battutumu mwenga bwe muli wano omuntu okulaba n'omuwala yenna mutawaana munene kati oba ofunyeyo omuwala nabakuwasa mwekwekeko kubanga kalibakule lwaki kuba kati gwe nalaba ng'onoma muwala ligaali mulaba bamuzeero bamuzeeri gwe ekakufunuliro naawe wakabala naawe nga simanyi bayoogera bituufu basibituufu biza n'okuba sibituufu ebyokufiibwa kakati
bw'obanga ebintu bye bikolerawo mubijjudde bijja kukungula. Kye mbagamba kituufu. Bwe muba mulina abakyala awaka mubeere basanyufu nabo, kubanga omukyala awaka nga musanyufu akuwedde okugenda okukola emirimu. Kati omukyala bw'oba katatemwe kye mulina ekizibu mulina etutulu abawala mubeekuwako. Kati omukyala si buli muwala abeekuwako gy'otabeera naye, naye omukyala ali waka oliwo ebisaawo ddala za kiro baalaza akatambi omuwala akwekulukunyaako naawe tofaayo obiwoomerwa, omukyala n'alowooza ki? Ekyo kigenda kumwe mwenna bannabitone abalina ababeezi mu lw'ekitiibwa kyabwe. Nsonga nkulu babeere basanyufu mbalabikire obungi. Yidi ng'eyo eno yidi bakulokukaanya oba yanyama yokka zonna eyatulanga omukulira abaaya ennyama ng'otasa enkume iki omukyala ng'ayita abeewange bwe bajja balya ennyama kati ng'aba musanyufu naawe otagende obuyimanga oli mu nkaka. Bw'oba tonnabakuwasa simanyi oba mwawasa naye bw'oba tonnabakuwasa ng'olina gw'obebbereza weekweke okutuusa nga mutuuse kukukaanya. Bakati bajja kukulemesa n'abana abalabi. Oyo omuwala wa sipaaka biki kazi mwe basipaaka sanyuka omulala basanyuka oyo gwoliko tagendeka naye ewamalogo kubanga oli wattutumu buli omu byagala byayogera weekweke okutuusa nga muliku sa egende waawe bakwanjule omuwase mbaddeoozagenda paka mabiriuka naye bikulu nnyo era alowooza olwokuba bikulu kankome kweyo. Naye nsanyuse nnyo okubalaba era njagala mukulaakulana ennyo. Tewali kimpanze essanyu mu buvunaanyizibwa Kabaka bwe yankwasa ng'okulaba abantu abatambula bagenda mu maaso munaddala nga bakyali mu myaka emingi. Kinsanyusa nnyo nnyo nnyo, kimpa nnyo emirembe era bwe ngenda eyo mundaba nga ngenda mu byalo mundaba nendaba abalimi nendaba ki abantu bali eyo ensi ebeeremu essanyu ng'abantu bali bulungi emirimu gyaffe negituwa essanyu nga tubikola bulungi. Kale noolwekyo njagala mukulaakulana embeera bakeart era byonna bye mukola nsaba Mukama aliwo omukisa Katonda abakuume Ssaabasajja Kabaka